Katanga okuli mwala we Martha Nkwanzi Katanga Patricia Kakwanza omukozi we waka George Amanyire n'omusawo Charles Otai abavunani bogokeza ko kuuza obujulizi mukutibwa ko musubuzi Henry Katanga baitidwa mu kkooti okulira okusaba kwabo okweyimirirwa wakati mkote wade kubye kubugule okuva mu Buganda lw'enjuyi zombiri ringi kubidizibu omulamuzi wa kkooti enkulu ewozi saabaze misange jya nagomola Isaac Muwata bannamateeka baba wabirwa bateka okusaba kwabwe okw'okweyimirirwa nga bagamba nti abamu ku bantu baabwe balwadde nga beetaaga okuva mu nkomyo bagende bafuna obujjanjabi. Omuwabi wa gavumenti Samali Wakoli asabye kkooti egoba okusaba kw'abasibe bano olw'aba beeyimiridde okuleeta ebiwandiiko ebitakwatagana bulungi ebibawadde akadde akazibu okunnyonnyola wabula nga kino kiwakanyiziddwa munnamateeka w'abasibe Jet John Tumwebaze ng'agamba nti kuno kwekwasa kwennyini kubanga enfunda nnyingi omuwabi wa gavumenti azze asaba okusaba kwa bano okwongerweyo ekintu ekityobula eddembe lyabwe. The point she's raising about sureties, she can raise them during the hearing, so that if court finds one of the sureties not substantial for the reason that the back page of their ID is not legible, we supply the legible part. Those are issues that she can raise during the hearing. Those are not issues that warrant an adjournment. And I invite this honorable court to reject that application for an adjournment. Omulamuzi Isaac Muwata asabye oludda oluvunaanwa okuwa oludda oluwabya ebiwandiiko ebitegeerekeka kisobozesa okusaba kwabwe okw'okweyimirirwa okugenda mu maaso ekintu bannamateeka b'abavunaanwa kye bakkiriza. Omulamuzi bw'atyo agenze maaso n'asaba abantu abadde bagenda okweyimirira abasibe bano okweyanjulira kkooti ekintu kye bakoze. Ono atadde olwange ennaku z'omwezi 12 omwezi ogujja okuwa ensalawo ye ku nsonga y'okweyimirira abasibe bano kosa okuddamu okubasomera emisango egyabaggulwako. Proofs when you come for formation. Normally we mention when you file your document. And if it is okay. Paul Bakablindi, BBS Telefina, Gambo Zee.